banange mutusonyiwe mubadde ya netiwaka. Netiwaka si nnungi naye tugendera awo abasigala naffe twadde tukyali ku mbozi ya Taata Bobi. Aha, Joan, twadde tuliwo. Twadde tukyali ku nsekere. Kati nze nakanyanga kunyiga nga manyi nyiga biku. Tuba tusimbye enkya foreni batusimbya mukasana ne bintambulako. Kati bwe bintambulako ne nkikwata ne ngamba munnange gwe nali ndi nanye nti ebiku byatulumye ekiro n'angamba ebyo si biku baziyita nsekere naye nga bifaanagana n'ebiku mwanattu. Tuba tuli mu bbaasi batuzza ku kkooti omulundi ogwasooka. Ngamba abasibe abalenzi nti mbabuulire ebiku bituluma n'ensekere bagambye babiyita nsekere naye biruma nga baŋŋamba ha weesirikire bisibuke eno waffe. Ekyo kyantulugunyisa kumpi ennaku ssatu. Kwogera ku biku. Okwogera ku biku mu kkomera n'ensekere musango lwaki oyogera ku biku. Bwe bantwala okwewozaako neewozaako ne mbagamba bannayinze nze mmanyi nti ebiku babyogerako era babifuuyira bibi. Ne bambuuza omukulu w'ekkomera yambuuza kigwe bw'obeera n'ebbaawo ng'afuka ku buliri ogenda mu kyalo n'omulala asanti afuka koza ti ebiku. Kwegamba okwogera ku nali sikimanyi nti okwogera ku kiku oba ensekere musango mu kkomera bannange mwebale tusabira. Taata Bobi bananga abaana bakwagala abaana bakumatira anti ndiwona kiswago. Ate yasalawo sagala nkyuka sagala nkyuka kyuka live eno yazenga tuzze kugwe era gatalina gwe bampadde kukolako live ate mwe munnamusiza kati mulwadde nebalamba Kugambye tubadde wano tuzina amazina aga birthday president. Antu ne bagamba omulwadde ng'akaaye. Bannange bana nnyinya. Nebambye essanyu lyensi ly'okunkira maama. Olw'okundabako. Nafunye n'obujjanjabi, nafunye omusawo omukugu. Yanfudde ku mukyala. Bambi siigamba nti tubayaaye. Omuntu agamba ati mugalayo gulonga mu lwatu omuntu abeera. Munnange nange mulimu waliwo eyandabyeko kanwa n'agamba mbu twagala kulya ssente. Baswita ati twalwadde. N'okujja wanene ddagala mbadde ndifuna ssaawa mwenda ngenze wa musawo. Ne mugamba nkuba eddagala ku ssaawa mmeka lwadde mukaga we ntuukidde waneeno. Nsobola otuuka ndabe ku Taata Bobi. Era bajja kwewuunya nnyo. Tuli balwadde bambi. Senga abasitulago. Okuggyako ng'olina ebiwundu eby'amaanyi. Omulwanyi yenna tanafuwa. Asigala pulezidenti agamba situka tutambule. Oba tosobola kutambula waakiri nga weewalula. So kati oli agamba nti oyo aba alimba. Nze ku lwange mmanda ozayinza okubaako akatuli ku mutwe. Mutuufu okwogera. Luba embeera nga mulwanyi kukama majjo ng'ali bubi. Kati leero bwazina amazina. Kizinya amazina. Tuli musitulago. Oba tosobola kwewalaebwelaga nti ndimulwadde bano bajja kuggwamu amaanyi tulaga abantu kati tetufunyewo enjawulo enjawulo we tujjanjabiddwako tugende maaso nesitwako amina kati tugenda kwebaza banne bayidayo ku bantu abayimirira wamu naffe abantu b'ejjinja bana abantu b'ejjinja batulaga omukwano ajati aziza ajati aziza bannange Taata Bobi akwebaziza omwami ono kanso alivin kanso kalivin bambi yakola omulimu oyo musajja yakola nanti era batugamba nga abasirikale mwebale kweka kyeya wamwe kuba baali bamwagala ne bannayiganga bonna bonna bannayiganga bonna jinja mwebale yinoyino bannange sawa Taata Bobi wayinza olusoga ogambye otya mwebale yinoyino nnyo olulimu bannange batubudaabuda kumakyaninja kale tubebaza nnyo mulimu gwebayido bakola kukomera bakola omulimu bambi batulambulira banaye batulambula kuva eddala nga tukyali ku CPS olw'amannya bannange waliwo kansala omuba ye kansalani bannange nja mubuuza erinnyo yatuleetera engoye jjo wanaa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 a
Kalian.
Kaluya. Kaluya. Bani tebaza kaluya mungu yakola ne batu mwebaze kaluya. Ne bambi yebali. Yakola mulimu gwa amaanyi nno. Johnny, omukuru bashuka nawe nuburi esanyi oyongera kumanya kicyoli baida we ndo mukwano bali kulaga mukwano bali mukaduku ne yawaruka gabane wachengera wachengera no bambi yaba akasente tata bobi twampa ku sente ku sente ne bintu bye kale yakule bintu bingi nyo neya yali nyo ndala na basi gabana no zawera tata bobi mpa ku sente yakuwa katijoa olimba zimpele wano ku live nga na watu zeba bala bakajansi basiri kayondo ne yebale Never cancer as you will never never can just only cancer, never alcohol woman. Never the one, such a good thing. If you was a Timu, Yajawan in car. If you was a Avansa good noob, Bakur woman, Bajawan our car, whatever you want, Lan, Bakuri, me one, Yama, and Ganu. Tata Bobi, a Mazaman Ganini, Kankugan be on a crave. Aumuchala, tuza wano tutukide masala. Toena na go twa julite. Tata Bobi. Eh, tutulaze mami wafe. Ye mama manyi na. Tutulaze mami wafe. Tumu manyi. Si mu manyi. Eh, katumalo kuva live. Eh, bino byafe. Katumalo. Ah. Nene bazani muchala wanji. Tulabye banji. Nene bazani muchala wanji. Mhm. Tubyerirawo wano. Kubanga bakishiba omuntu abaganda bagamba nti okwagala mukomo sibe n'olusibe n'olukono osiba mwebaza okwekuuma bambi osangana nalibenzekoja Amina. Ah, musibe munnange ogamba kya abantu kadata ka abantu tukamalawo kasito omulwadde amaze okubuuza ko abantu abantu sirina kye mbagamba wabula mbeebaza bwebaza bonna abatubeereddewo nze waka nsanze n'omuceere gukyaliyo abaana nga babalambula kumpi buli lunaku banange neeyanziza nnyo neeyanze ebyo mwebale tubeererawo buli lw'obeera mu kkomera twabeeranga mu kkomera olwaffe olw'okutukyalira nga ffe tubeera banene Baserebu nga geti ebeere ejjudde baffe abagenyi abalala nze saabalabanga oba aba sibalala tebalina babakyalira anti ffe tuli bantu ukatuuka ngewaffe wajjula banaye tweyanziza bw'obeera mu kkomera eri yuga gyetwaterekanga ebintu wansi w'ekitanda oyambadde oguteteeyi gwa yero ogwo gwankaabya nga bantwala mu kkomera bannange bakati emulandi tugende tumaleyo wiiki bbiri nensooka nenkuba akafaananyi mazima nga nyambadde ekiteeteeyi kya yero nga kinene nenkuba omulanga abaana banga nkaba ku kkooti bannange wali sikaba nti oba nnumiddwa nti bagenda kunsiba yero kiteeteeyi yono gye wano gwe nabadde mbagamba ku live nti yakaba nga batusalidde wiiki bbiri ekiteeteeyi kya yero kinange naye ate bwe natuuka ne nnonda mu ngoye ze batuwa nalonda nekwata mangu ekyalimu kyali oba kyappi kiri eri abatta kye bambala baba kiyita batya kyekibwo abatta abo basalira agasanga aganene munnange kye nayambala nga simanyi kye kitegeeza neewala yero nduuka mugundi nga buli omu antunuulira gye tusula abo basibe gye tusula nga buli omu antunuulira eyasooka okunkwatibwa ekisa nampa akayunifoomu nga tekantuuka bulungi naŋŋamba yambala ako olwo lwayambadde lubi Atolonze gobawo eyebituli ibanna. Nenzi jamweri nenyambala kano ne bakanzi bakenkera. Nenzira mukiri. Kwegamba waluwe mbere mukomera.
Onyumya ki kugundi wa kirinya bamwitanyo ya omukulu oyatutuza natandika tubulirira abaana mwe simanyi mwesonywe politics muli baana batonganze mpulira mfaka tebanzijeyo nga ndi mufu bawo boba tolina mutima ochuka bwe baba bakutute kukomera abantu abo abakutuuza kuba batutuuza tuuza ng'obufoofofo n'osanga olinga bamutuuzizza wali bamubuulira kino bamubuulira kiri muli baana bato bobi abakozesa yafuna ssente kwegamba oba tolina mutima gwa nkyuka nzijjukira kali ke bagamba mbu agende wa simanyi Museveni alina ssente nawulira nga njagala kufa bali bagenda kujjawo omulambo okiraba bakuteekamu ebintu bingi mwe mubeere eno nga mufa mwe butiniti ni mubeere eno nga mufa eri ye kironga agenda mu state house nga kunayo sente mana wawo Gloria yatabuka nawulira nga mfa nga njagala nziremu omukulu oli naye nga wetutabuka babiri bagenda twawula kyetwali tuze kinali nkuume nnyo kulema kutwawula babiri wetwali naye nga abasibe bambi tulina okwebeereramu netwekuuma obutakyusibwa tukyusibwa emitima abasirikale abo n'abasibe bakugamba ebigambo mwe temulina kyemuli mugenda kukola we muti bagenda batta temulina kyemugenda kufunamu bw'oba tolina mutima okyuka nebaza Gloria kubanga aye noza alina okwebaza kuba jjukira naye nina okuddayo mu ddwaliro nga 24 mwena mumanye embeera yange so asitwabizitowasobola kukolaki naye nze nebaza jjuwa in fact batuyitanga balongo mukomera era ndoza ne mukomenti waba komenti agamba mulongo munnange poya nyambangako buli kimu batuwange emirimu kola nga mbeera mutandekerera buli kimu kusitu babizitowa ebyo kukola bannaye Ne batuita ne batubuuza mwe muri balongo babazaala babiri omubbi olumuluma nga n'omulala batumenyanga emitima olunaku lwasembayo nasula ntudde mukomera naye nga ekintu kyali kikimi nnyo kwegamba waliwo embeera gyoziimba bizibu naye tubebazaendi mugumu nnyo bannange abaliko live nzakute kamera simanyi mwagala okundabako abaliko live bananga basiba balala tetulinabo asiba balaba ejjinja ndoza tujja kudamu tubalabe ndoza onaku lwe tuddayo ku ripotinga nga mukaaga tujja kuddayo ogwokusatu nga mukaaga abasiba balaba mbi bali jjinja omulala munnaffe Irene kuba twali abawala basatu naye ali wala so twesitudde tujjeko ewa Taata Bobi ebadde mulwadde netujja n'ebipande netujja netubigabira abatuuze be bambi ebipande bye mulaba naye tukuwadde olwanoono omuzeeyi naye tumuwadde tompita muzeeyi toli